ni tempa zema ni chenja zema ni bwendiri de lero mwana nakedde mu kibuga lero mwana nakedde mu kibuga nga maje gasaze ekibuga kyonna nembayitamu nenninyapeefu nembayitako nebanyimiriza nengamba nedda siyimirira kangende gyengenda sawa nga musanvu nengamba kanji pakingi mwana sirikale bunji mwana mujja bunji omubanda ngajya buti omubanda bwe yabaddaza naye ebyo katubiveeko bodaboda yembeza bodaboda yembeza bodaboda yembeza nokuja ne wano nazidde ku boda nokuja ne wano nazidde ku boda juzi natwala koja jumu juzi natwala koja jumu era yatinda bwenvuga yatinda na bulungi bwenvuga jaji Jackson naye oluusi tumutwalako netunyumirwa boda boda ya abandi wakana nice tv tulina wak boda boda everybody say boda boda ubwo muna yimbye Nehendera jamuri de kumudigido Awa mudegedo kumudegese